nga mukyali n'amaanyi mukole bantu bangi mwebuzabuliza mu bannammwe n'ogenda oyambala essuuti ng'eringa ekutuuka naye nga mu byagu ntolina kuzambala nga nibadde oyambala t-shirt nampale nyimpimpi tumee muno towera abantu bangi mulimu kwebuzabuza abamu mulina ebirevu kungu naye obwongo bulinga obuliko omuttunta ng'emyaka gy'olina ne byonna tebikwatagana twagala okubakubiriza mwenna mwenna abeebaka mu nsi nga mulinga abakompitinga n'abaafa twagala obbalabula mugende mukole ng'oli mukulyanga n'emmere gy'olya tolina kyogigataddeko bayibuli etugamba nti ataakwe n'okulya taaliyenga mwenna mwenna abatalina kantu njabala bbalabula mwe mugenda okutuloga wano kyokubiri mwe mugenda okugenda ku mikolo gy'abannammwe abaakola oli omukyere gw'omanga olinga agaayo emisumaali abafubuka mwenna mwenna abato oba musoma musome ate olwo n'aba osoma ate oli mbya abasajja oba otubuzabuza oba ovaayo langirira nti nze mbivuddeko nze poleti nikolo nvuddeyo eri kyenjagala njagala kufumbirwa tumaye muno kyekyo.